tolifuna kampuni ekusasula musaala gumala kubanga the more you earn the more you spend. Bw'oba ofuna emitwalo 5 tosobola kusula njala era oyiiya butya emitwalo 5 ago bw'ogazannyisa. Bw'ofuna 7 oyinza obutakyusa n'ennyumba. Bw'ofuna akamu ekitundu otandika okulaba nga yabadde asula ekyengera weetaaga kudda kira. Naye ekibuuzo ekiriwo ekira gy'odda gye wazimba. Baazimbayo nsuleyo. Baazimbayo nsuleyo. Kati kijja bwe kiti. Kiyinza okuba nga batono abagenda okkikkiriza naye ye reality. Omusaala tegugula mmotoka. Omusaala tegulabirira mmotoka. Omusaala tegusasula school fees. Gukola ki? Kanzije. Tegusasula school fees. Omusaala tegulabirira mukyala. Lwaki? Bw'obanga omusaala gujja ku Spark, gujja ku NTV, gwe ogusasula ennyumba na buli kimu. Lowooza mu kaseera ako lw'ogenda okugwebwako omulimu gwa Spark. Kiki ogenda okusasuza ennyumba? Nja kuba nfunye walala. Bangi tebafuna. Oyinza ebyenkya byankya. Lowooza mu kaseera ako omulimu w'ojja omusaala ogwo gugenda okuggwawo. Famire tegenda kulya. Tulaba abantu bangi munnanga nti omwami omulimu gwaggwawo. Buli kimu ne kikola ki? Abaana tebasoma bali waka. Omusaala gwe tufuna gutandikawo bintu birabirira bulamu bwaffe. Omusaala, salary is a source of capital. However small it could be, but it's a source of capital. Bw'obanga obadde ofuna emitwalo 5 oyingira akakadde tokyusa nnyumba mw'osula. Wabula yongereta 5 gano mu ka business ke watandikawo gagejje. Bw'oba wakatandika taate. Bw'oba wakatandika. Bw'oba watandika okulowooza ku kakatandika. Thank you. Kubanga bw'ona agamba nti kaakati omanyi bwe nfuna abantu bangi tebalaba nti leero 28 amabaala gagenda kutandika okujjula. Today is a Thursday. Tomorrow is a Friday. Enkya ne Saturday tugenda kyekola. Ogenda kundabira. Naye kituzzayo Farida lwaki tukola? Kibuuzo kiringa ekinafu naye kinene. Lwaki okola? Nkola kufuna musaala. Nkola kufuna ssente. Nkola kweyimirizaawo. Kuba bulungi. Nedda. Ebiseera ebisinga buli lw'oyingira ku mulimu n'abamu abalajja nambu ssente ze bampa ntono kubanga expectations zo zaali nnene n'oyingira omusaala ogutamala nti buli lw'oyingira omulimu gwonna okugukola olina okusooka okubala katunulira abamu ku baana abali ku kyeyo afuluma n'avaano ng'akimanya agenda kubeerayo 2 years. Those are 24 months. 24 months agenda funa kakadde bwe bukadde 24. N'amanya nti ku bukadde 24 bw'agenda okufuna n'atuuka ng'alina ebiruubirirwa olina ensonga ziri 2. Either lowooleza ku kitono ky'ogenda okufuna nti nfuna 24 naye nyina omwana. Nina maama. Nze mpangisa nsevinga 3 okumala emyezi 10 bwe bukadde bumeka. Kirowooza nti kitegeeza nti ne bw'onaaba ng'osituka okuva n'ebirooto by'ogenda okugenderako bitambulireko ng'oditamininga ku kikyofuna. Sikeera kumakya kuva wano olw'okuba ogenze ebweru gwe n'olowooza okuzimba emuyinga n'olowooza okusula mu kalina osobola ojja affording. Toli realistic to yourself. Ebirooto byo binene nnyo ku reality eriwo. Kiba mirundi ebiri nti abantu abasinga ekitulemesa tulina ebirooto ebinene bye tutasobola naye nga kikwetaagisa kuloota akalooto akatono okatuukiriza akalooto ako kazimbe akalooto akaddirira kajja kuzimba akalooto akakola ki okola batugamba dream big naye ng'olowoozezza ne ku mitendera gy'ogenda otambuliramu. Tewali mwana azaalibwa n'afuna degree. Oyagala kufuna degree naye lowooza ne experience gy'ogenda otambulira mu secondary, primary, university. Byonna birowoozeeko. Well, dream big naye ng'omanya emitendera gy'ogenda okutambuliramu. You dream big, but are you earning big? Tulowoozenga nnyo buli lw'ofuna ssente nze ekimu ku bintu by'entuno abantu tebakirowoozaako naye nze buli ssente zenfuna kati ssente ez'omwezi ogwa July simanyi oba naafuna eza August. That's why nkola nnyo buli kaseera nga ndowooza nti ze nnina zenkomako. Kyenina olwaliro kyenkomako. Abantu abasinga ekibakaabya n'atuuka n'agamba nze gw'olaba kaakati nsigadde mu bbanga si lwakuba yali tafuna naye lwakuba yalowooza nti n'enkya agenda kufuna. Si lwakuba yali tafuna naye yalowooza nti kyafuna kitono enkya agenda kufuna ekinene. Ne bw'oba ofuna emitwalo 2 noonya bw'ogenda otambulira mu mitwalo 2 ago kubanga gw'ofuna mu kaseera ako. Nga tonnalowooza enkya lw'ogenda okufuna emitwalo 4 lowooza akaseera nga 2 ago gaweddewo. Go gw'ofuna kubanga bangi era abatagafuna.
You get me? So endaba gy'olabamu ebintu yeesalawo bw'ogenda okubeera. Bw'olowooza nti waliyo enkya ennungi owedde, enkya ennungi gw'alina ogikola. Anti era ngirowoozaako. Ng'ogikolerera. Omusaala ofuna mutono. Kyawa omusaala omutono ng'otandikawo ebibyo. Tekitegeeza kutandikawo binene. Ate ekisinga tutawanya mu kutandika ebitono nakyo kitwala akaseera okustabilizinga n'otandika okufunamu ekyo ky'oyagala. Anti kati okutandika kuno kwe kusinga okutumenya. Ko kuzibu. Era bangi baga nti mwami Lugonvu ne mukyala Fredrick bye mwogera weera naye ffe tubitandise. Oyina investments ez'enjawulo tosibulanga ku NTV. Naye wakati ng'okoledde NTV wabagamba nti nkoze naye mumpe essaawa zange zino ne zino. Kitegeeza ki? Nti emu ku nsonga lwaki abantu tebafunye mu ssente za NSSF bazimuwa nga takyalina kyasobola zikozesa okujja kugula eddagala n'okugulamu emmere n'ennyama n'emmotoka ey'obukadde. Kyova twagala batulanga tuwa ssente zaffe. Era nze nkiwagira. Tewali nsonga lwaki otereka ssente z'abantu for 40 years, 30 years, 50 years atuuke n'okuzikwata nga talina any business idea mu bwongo bwe. Omuntu abadde employee for 30 years kizibu okutandika business kubanga atya okutakinga risks. Tamanyi nti business egwa. Era abali baga nti mwami Lugonvu business tuzitandise naye ne zigwa. Kati by'otugamba nti tutandike business twazitandika n'abo abalina zi business nnyingi ze baatandika ezaagwa. Sincerely speaking, na registeringa 3 companies gye zirira ziri manya gange naye tezikola zaagaana. Naye wakati ate ze zimu ku ze nasookerako ku registeringa. Naye ate ze naddako nga ntegedde ekyasuula ziri ze zinfudde kintu. Ziri ki ekyagaana? Oyiga bingi, time gyowa, oyingira ekintu ng'okyagala naye ng'okina mu less experience. Knowledge ntono. Kitegeeza nti bagenda kutegeerera. Abakutegeerera mu kintu ekyo ky'otandise balina kuba ng'otambulira ku ntoli zaabwe. Lwe bataagala kukola bwe tojja bikola kubanga tobisobola. Tobimanyi. Era tutandikangawo business tuyotasobola kola naye oba togisobola fuba nnyo okugiyiga. Nti obutabaawo bw'oyo tebuggaza business yo. Ekyo ky'olowooza nti kiri fine ne bw'ozitandika nga tozisobola ajja kunyiga nga tomuwadde musaala ggalewo intentionally. Competitor wajja munona amutwala. Ate naye aba akimanyi mu tokimanyi. Kyabulabe nnyo nti nze dereva nze envuga tamanyi mmotoka. Luyema maazi olaba ayagala kukonya ng'omugamba dda mu passenger seat njevugire. Buli business eyanguwa nnyo ng'oginamu obwongo. Kati ziri nali nzaagala naye ng'obwongo bwange nnyinamu buki? Butono. Era abasinga ensobi gye bakola mugamba tutandikewo. Era abangi bagamba ababa bawaga okutandikawo business babagamba okutandikawo bwe zinaagwanga ne kobadde oyina si kye tugamba. Wakati ng'okozesebwa baaka akatono k'okola ki? K'otandikawo. Bwe kanaago ojja kumanya ebikasudde ng'okyalina soosi gy'ojja ezatandika kali ojjeyo endala zitandika akalala nga bw'ogenda okakasa. Bwekyo ng'erenga nnyonoona ky'oba olabamu batya agasigale wano bankozese. Paka lwe gunaggwaawo kubanga okukozesebwa kuliko expiry date. Farida togenda kubeera presenter ku myaka 7. Ogenze wala. Ngezezza. Ogenze wala. Naye ekibuuzo ekiriwo bw'onaabanga obwongo bwo buli ku salale ddi kubanga emirimu tebagisikira. Kati kyekitamanyi mu kutandikawo ako wakati mu bugubi omwo tulina okugezesa. Kuteekayo kayenja. To take that risk. Yes, kubanga wakati mu kutekinga risk waliwo obadde ojja ziri ojja kumanya nti okyasobola ozijjayo eno biganye kantandika akaki akalala. Tolekuliranga mulimo gy'okozesebwa nga tonakonfaminga nti guli gw'otandiseewo gunywedde. Lwakuba nti babboosi abamu abatali bagagga omanyi byawukana. Waliwo bboosi atali mugagga so obugagga bwa ssente obw'omutima batya nnyo okukozesa abantu abali somewhere nga bazitoye naye ate kyekirungi takumenya kubanga naye amanyi ebizibu ebiba mu kampuni naye ayina eyiye. Kaakati tutandika gwe boosi anti njagala okutandika naye bakama bange tebaagala ntandike. Oyo ye mulabe waasingira ddala. Bakama bo wabagamba
olina ogenda okulangirira obagambe nti mukama wange nafunyeyo ka business kange bwe kati naddala if it is not directly linked to this mbogenda kwetaaga ebintu byotunda oba obireeta obibaguze lwaki obabuulira tekikyatwetagisa nnyo I'm sorry naye babosi abamu tebakyagala okozesa omukozi Monday to Sunday ajja kubba kubanga tewali kampuni eriwa mukozi sente zimumatiza the more you earn n'obuvunaanyizibwa bw'okuuma omukozi awo Monday to Sunday ebyolimba nti omuwa emmere toliisa maama we toliisa muwala we toliisa mukyala yatugamba kampani zonna zikuwa leave annual leave simbu ogenda owumule genda weetereze weekube mu tooki olabe naye singa nzukka nga mbeera wakanga bwendi kati nga omusaala tegukyajja what happens bakuwa time eyo to go and reset yourself vacation omulamu katono tobaawo yes tukyagenda mu maaso webale nnyo okwekuumira ku mwasi mutya Fredrick Lugonvu gwe tuli naye waliwo wano abadde abuuza ayamba obabuulire lwaki twagala nnyo tukozesa than okwekozesa lwaki twagala nnyo tukozesa than okwekozesa okozesebwa kulungi nnyo lwa nsonga zino totawaana buli kimu kyekiri ku ggwe ne bwebanga kampuni ekozera osigwe sente zozaagala aba revenue ne bajja sente zozaagala risks zonna ezibeera mu kampuni ezo tozifeesinga gw'olinda musaala gwo naye obulabe obw'okozesebwa buli bumu bwokka nti oyakozesa yalina okutegeerera leero n'enkyayo ne bw'oba olina embaga ng'olina contribution embaga nnyingi ezigaana nga sente zibuze kubanga abantu abagamba nti bagenda kunsasula nga 28 kampuni nemusasula nga 7 embaga nga ya 3 buli lw'onaalowooza okukozesebwa kulungi tomenyeka sente zozifuna naye lowoozaako ku nkya nga wookozesebwa tokyakozesebwawo kubanga ebiseera ebisinga abantu nakigamba even last time nti ffe bwokera ku makya notula mu ntebe za NTV entebe za Spark abasinga banoonya butya bwe banywererawo era ne balwanyisa bangi be basanzeewo if not n'okubaloga no nnyo eddogomo eriri mu makampuni entalo ne zibeera entalo gundi ne bakola n'obukundi oyo nze simwagala tumukuba aveewo obudde bw'omala ng'olwanyisa mukozi munno bumale ng'omukwana onoonye ekirungi kyalina Farida alina ekirungi kye Betty alina ekirungi kye gundi alina ekirungi kye ebyo ebintu bimu bigatta musobola okufuuka ab'enjawulo obudde bw'omala ng'olwana okwebuuza butya bw'ogenda okubeera ku mulimu lwana nnyo nga weebuuza butya bw'ogenda okubeerawo enkya ng'ogwo omulimu gw'ofunye guweddewo nze olunaku lwe nnyingira mu kampuni olunaku lwe ndowooza bwengenda okuva mu kampuni nvaawo naki y'ensonga lwaki mulimu ebbaluwa ezitalina kukutiisa mu bulamu bw'ensi eno you are fired no fired tebakyakikozesa nnyo we do appreciate this maybe short time oluusi gye tukolaganye naawe tukwebaza obadde mukozi mulungi tukkiriza ntugenda kukusubwa naye olw'embeera ezitalengererwawo tusaba okuwumuzaamu kati ni bw'anaaba ng'aliwo obwetaavu tujja kuyita n'osanga omuntu ng'ali mumanji wa kampuni akaaba amaziga naye nga kampuni gy'okabira ebadde kkumi essaawa anti akaaba kubanga kyetegekera webale nnyo akaaba kubanga tewakyetegekera kaakati kyetegekere kubanga ogwo omulimu si gwajjawo we twogerera kati kimanye nga nange neebuulira nti wano wayingirawo buyingizi osobola okufulumawo either by your choice or by somebody else's choice you get me nti mu bulamu omusajja kyenjogerako ntegeeza person nti naawe kenyini mu bulamu omusajja teyandifunyenga na biyengeyenge kubanga omulimu gye bakukozesa guweddewo nze muntu akkiriza nti ebisiraani bijja n'emikisa ate oluusi ebizibu bye tuyita ebizibu nga gy'emikisa gyaffe nti gw'okaaba kubanga ogwo omulimu gy'obadde okola for 10 years bakugobye ekimu ku bikukaabya omwana bagenda mugoba ku ssomero ekimu ku bikukaabya omukazi ali mu ddwaliro ekimu ku bikukaabya landlord akola ki ayinza n'okukaaba ng'akugamba bandimpaddeyo emyezi emirala 2 naye nga bamugobye bamuwumuza after 10 years mu 10 years talina kyeyakolamu kyayinza okulaga ekiyinza omuyisa mu myezi gino ebiri gyayagala bamwongeremu meaning there is nothing you can do in the next 2 months kirowoozeeko abantu bagenda kugamba nti sente ze bampa tezimala
byonna bye mwogera twandibyagadde naye omusala nfuna mutono. Oyina endowooza zirina kuba bbiri. Either sigala ku mulimu ogwo wooli we bakuba ssente ntono ng'osubira increment. Bw'oba gw'olaba nti ssente ofuna ntono nga tosubira na increment, tandika okuteekateeka exit yo. In fact, abantu bandibadde bateekateeka nnyo exit yaabwe nga tebanaba pushinga to exit. Gwe kennyini wandibadde olowooza bw'ogenda okuvaawo nga ne boosi wotannalowooza nti ogenda. Kubanga ebiseera bino abantu ekibakabe kibayogedde bakwata unaware. Tokirowoozanga nako obadde n'enteekateeka za nkya kyekiri kinnage nti nze lwennyina lwerwo era nze ne bwokera ku makya n'ompeera wano ebbaluwa ngenda nkwebaza akabanga konkuumye onyambye ompadde connection onzimbye ompadde omukisa kubanga bangi abadde baagala okubeerawo nga siriiwo kati nga ntuula ewaka obudde siddamu ga nti obudde bwe mbadde mpawali obudde bwe mbadde nyonoonera wali biki bye sikoze nga ndi eri woba otandika okulowooleza okaabo badde ku salale ya mitwalo 3 nga kwosasula ennyumba oli mu kweyi ogenda kweyiya pakadi. Gano ge mazima abantu tukira ku makya all the time nga tugamba salary increment. Nze Farida nga sinnakusaba kunnyongeza musala kyensooka okwebuuza nnyingiza mmeka. Oyingiza mmeka okuva mu byokola ewalala oba wano? Awo kubanga olina kunsasula ku kyennyingiza. Sente meka zempa company zendetera company. Bw'olaba nga sente zowa company ntono salary increment suubira nki ntono kitegeeza obanga company egiwa sente ntono n'obudde giwe butono obeeka ebyo byokola. Tumala olunaku omuntu n'abaawo ku ssaawa 12 omanya nti tukola nnyo kati olaba biri ebintu gwe tobitegeera biri ebya company by ssaawa 10 n'egi emmotoka eba ekunonye ng'ekutwala 12 ng'otuuse ng'ossaamu ekigalo osayininga in ate ovaayo ssaawa 6 ogenda okumalako ng'oli so exhausted. Thank you. Oli so exhausted. Naye tosobola kutuula na boosi wo muli abakozi bameka abakola ekintu kyekimu mwenna musiibawo. Tandikira mu bakozi banno bwe babanga balina amagezi nti baganda bange mbadde nsaba mu kifo ky'abasatu tubeerengawo 2 buli omu afuneyo olunaku. Gwabadde akola akalima akatono kola n'ejaamu n'okola okubanga naye nkyajja kukola egijo. Ennaku ze tumala mu kampuni ng'otuddeawo kubanga okola emirimu mingi jangu obabuuza emirimu gyange egijo yatandika okugimanya. Nkola kino. Ojja nakumanya nti enkya bwe mbanga ku Farida Fashions nyinako appointments engenda okusingana abantu beetaaga engoye zaabwe ku ssaawa 3. Programu gye nandikoze ku ssaawa 3 kanjikole ku mukago gw'ekiro. Nveewo ku 7 ekyembeere nga ndi free. Tewali boss agenda kuwa time. Gwe kennyini gwe olina okumulaga nti weetaaga time n'omulaga nti emirimu gyo ngikoze kati ngenze ku byange. Nga talina na kyakubanja. Sibagamba kwebulankanya ku mirimu. Weeyambisa obudde butono okole emirimu gya mukamawo omuviire. N'ekyemisana kiyandikugulidde ajja kunyumirwa ng'omutwalo togulidde. Naye bonna alina nti kakati munange babosi baffe tebatuwa budde. Tewali bosi alikuwa budde. Anti kakati babosi tebatukkiriza kutandikawo byaffe. Kantunera mukama. Tewali bosi ayagala kukozesa mugagga kubanga omugagga tafugika. Naye bw'abanga bosi tayagala kukozesa ng'oli mugagga naawe oyagala kukolera mu bwavu. Bw'abanga ekikukyayisa ku mulimu kwe kuba nti watandisewo kampuni yo omulimu gusulewo wose tulinge mu kampuni. Nze tosobola kuŋŋamba nti kakati salawo either ku kampuni yo oba ku kampuni yaffe. Of course kampuni yange ensobi gye tusinga okukola emirimu gyaffe gye twalanga side business side jobs nyinayo akalimu kange eyo ngira n'empitirawoko era abasinga ekilemesa emirimu ekigisula tetugiwa budde. Otuuka ewantu nga ne ba client tebakumanyi bamanyi mukozi kitegeeza nti kampuni eri mu mikono gya mukozi oyo. Emirido ku masoye masoye sawa yonna wagivaamu egwa. Kakati gwe ekimu ku bigaana kubanga eno boss takukkiriza. Of course boss ajja kulwana nnyo all the time okulaba ng'olina kuba wansi we. You get me? Weerabidde n'okwerabira boss. Which is okay. Ku side ye naye si ku side yo. Weerabidde n'okwerabira boss gw'olina si ye nannyini kampuni kubanga bw'abanga ye nannyini kampuni oluusi agamba omuntu ono mweguya. Farida ekintu kyakola nyinza okituuzaamu omulala ne kitabanga kikye. Naye babosi be twogerako njogera ku manager.
ne manager mukozi is just a supervisor. I'm sorry to say this. Ne manager mukozi is just a supervisor. However, I do advise managers. Mumala obudde bungi nga mulwanyisa abakozi bano be musupervisinga. Temwagala bawaguze naye mubeeyambise balina amaanyi gamu. Oyinza okuba ng'oyo omukozi gw'olemesa yagenda okujjawo mu ntebe ya kampuni etali yo mwotudde banka. Kati bino byonna bw'obinywa bino ga manager wange nti munangabira strict ankubira essimu oli ludda wakola emirimu gye ogende okola ebibyo. Nga ne bwakunja talaba uggaapa esigadde mu mirimu. Mbadde ogamba kimukama nti kino kikoze. Bw'akulaga ky'otaakoze nga tonnagenda toyomba enkya nakyo kikole nga tonnagenda. Atuuka akaseera nga tewali nsonga lwaki akwetaaga era akigumire. And I'm sorry to say this, omanyi obukozesa levels zikyuka. Farida ne baba kuwa obukadde 20 okimanyi tokyali mu level giving 16 hours a company taliyo. Gwe ne bwoziwulira nti nyingi nezikulemesa okukola enteekateeka z'enkya kubanga nakigambye nti omusaala gwo oli ajja kubuuza naye kati oba okyanoonya ki ng'ofuna miliyoni 2. Omanyi lwaki akikubuuza kubanga afuna akakadde naye nkigamba gwe yali alozezzaako omwezi ng'ofuna 15. Nkigamba gwe yali alozezzaako omwezi n'ofuna obukadde 3 nga kampuni yinako 2%. What does it mean? Nti tokyalina budde butuula ssaawa 18 ssaawa 16 mu kampuni. Bawo obudde bwabwe obutuufu naawe weewe obudde obutuufu obukumala. Oyinza okuba tebukumala naye bukozese. Kitegeeza naye oba tebukumala ojja kusobola okusupervisinga ka bizinesi kaako. Tova mu bizinesi gye bakozesa nga gy'oli kampuni yo tennakuyita. Eyina kumala kuyita bwetaavu bwo.